Mbanirizaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yeebazibwe nnyo Mukama Katonda Kitaawe wa Mukama waffe Yesu atukuuma bulijjo. Nze Frank Masumbuku, njagala okubayisizaawo akalango kano akakwata ku semina yaffe ejja eya Simba Gospel Show. Tukimanyi bulungi tuba ne pulogulaamu yaffe buli lwa Sande ku Radio Simba, era nga tutegeka semina eyo buli luvannyuma lwa myezi esatu. So njagala okubajjukiza nti kuno semina yaffe egenda kubaayo nga 5 omwezi ogw'ekkumi. Era ng'ebisingira ddala obukulu bye tugenda okwogerako oba kye tugenda okwogerako kikulu nnyo kw'oyo eyalokose jjo, kikulu nnyo kw'oyo abadde mu bulokole ebbanga, era kikulu nnyo kw'oyo ateekateeka okuba omuweereza mu mulimu guno ogwa Mukama waffe Yesu. Obubaka bwe tugenda okwogerako bw'oba nga tobutegedde, kijja kukubeerera kizibu nnyo okuyimirira mu layini yo ng'omuweereza, okuyimirira ku njiri ey'amazima. Lwaki? Kubanga bwe buyamba omukulisitaayo okutegeera ebyawandiikibwa, ate ng'ebyawandiikibwa bye binnyonnyola ekigambo kya Katonda oba ebinnyonnyola obuweereza buno obwatuweebwa. N'olwekyo omutwe gwaffe kwolwo tugenda kutunuulira enjawulo eri wakati w'endagaano enkadde n'endagaano empya. Abamu ku bakulisitaayo balowooza nti endagaano enkadde kiringa kitabo Katonda kyalina bwe kyaggwaako, then n'agula ekipya okontinuinga n'emirimu gye. Ekyo nno kibalemesa nnyo obutategeera Bayibuli. Buli byonna bye tulwanagana nabyo, okunnyonnyola obubi Bayibuli, okubonaabona mu bukulisitaayo, okubuulira enjiri enfu, awo wekiva. Bw'oba nga tosobodde kwawula endagaano enkadde ku mpya, ogenda bitabula, ate bw'obitabula buli kimu kyonna ajjamu kigenda kuba kifu. N'ekirala kikulu nnyo era kino mukijjukire nti interpretation y'ebyawandiikibwa ng'obisoma bw'eba nkyamu, practice yabyo egenda kubeera nkyamu era n'ebivaamu bigenda kubeera bikyamu. Ako kajjukire nnyo. If your interpretation of scriptures is wrong, your practice of scriptures will be wrong and the results will be miserable. N'olwekyo tugenda tunuulira ekyawandiikibwa ekigamba nti tunoonye Mukama nga bakyayinza okulabika, kyani? Kya kkanisa eno ey'omulembe omupya gw'endagaano empya oba kyali kya ggwanga lya Isirayiri? Tukikozesa ddi? Endagaano enkadde tetugyetaaga oba tugyetaaga? Bwe tuba tugyetaaga tugikozesa ddi? Endagaano empya eyawukana etya n'enkadde mu buweereza? N'olwekyo saagala musubye, tugenda kuba nga tusasula 200,000 egigenda otuyambako okusasula wooteeri we tunaabeera. Ebiri egyo ekitundu kwe kuli lanchi yo, ojja kufuna ekyemisana ekirungi, kwe kuli sound system gye tujja okukozesa, kwe kuli ebirala byonna by'omanyi ng'oteekateeka semina ennene bw'etyo, kwe kuli n'osasula wooteeri we tunaabeera. So ebiri kitundu ojja giweereza mu budde olw'enteekateeka ennungi. Tujja kuba n'onaku olulungi lwonna, tuba n'abayimbi, tuba ne praise omulungi, tuba ne worship omulungi, luba lunaku nga lujjudde okunyumirwa ate nga bwe tuyiga. N'olwekyo ebisingawo awo tujja kuba tujja nabyo mu maaso awo. Muli ba mukisa, mweyongere otambulira mukisa Kristo gwe yatuwa.